abatugoberera abagoberera embozi z'omukenkufu bebaziza nnyo okubeeranga ko mwe bale kuyiga mwe bale kuteeka mu nkola n'okusingira ddala mwe bale kutuuka ko wali ku prof by research ekikulu nnyo kubanga tusobola okubeera awo ne tugamba nti ekyuma kiwagala kyuma ne tuwagala abalala ne tuwagala abalala ne tuwagala abalala nga gwe eyasooka okubeera ku mwanjo eyasooka okugoberera oviiriddemu awo n'olwekyo tugamba tutya welcome aboard omukenkufu Nyanzi Julius nze ndi ku terefayi nayo mu mboozi z'omukenkufu nga bwe nabagamba tukuba akasavu kanyama olwokuna wealth projects sapatu muzirabye kyoko simanya manda buti bukumasigiri kukamula kalitunsi kukola manda okuva mu kasasiro nga bwe mutero bira aba dry ezikaza era gwasubiddwa tukugamba tutya genda ku mukutu gwaffe ogwa TikTok otekamu buteesi omukenkufu Nyanzi Julius projects jeziri mwabatalina budde kugoberera bintu programu mpanvu obuso ogisangayo sinakindi ate gwalina obudde wekwata YouTube otekamu buteesi prof by research oba omukenkufu Nyanzi Julius bu video bonna tujja kuba obulaba bulungi nnyo nawe weerwaneko tusobole okuwagala ate gwe ajja ku base ku ikotorio oli musufu ojja kutuulanga ku mwanjo mu kisaawe kino ekyokwekulaakulanya nga bwe tuzzenga tutambula ebintu byonna mu biraba bulungi nnyo era nga bwe mbagamba kisinga okuba ekikulu kuteeka mu nkola twogedde ebintu bingi mu myaka 10 naye tugamba tutya nti Walk the talk, tambula uve mu taratibu uva mu pokopoko otandika okukola emboozi y'omuntu w'abantu najibawa mwajira abantu n'okwerwanako bakutagabana ekijinji iteno wabbali bakugira amaggwa gabuuke okutuuka ku lyewengedde naye tuddawo mu kwekubagiza tize mulinnya wa gosi ani alinjuna bintu oli bwakutega eddaala disimbe busimbi ate obuke akuteze oleme kuyitawo naye gwe weerwaneko n'olwekyo tugamba tutya programu ya leero katwogere ku kintu kino ekikulu nnyo beauty and cosmetics industry eno it is a multi-billion industry abakyala bulungi kwefaako abakyala beerwanako nnyo kubanga omanyika abakyala endabikaayo kyekitiibwakyo omukyala bwaba alabika bubi abasajja babasiimisa maaso era kyokiyita optical nutrition naye ate mu abakyala musiimisa mutima ne bwoba musezi ng'omukyala yakusiimye ne bwoba gundi kondo yafiirawo ye tayagala kumanya omutima kasita gusiima naye ate abasajja basosa maaso kyova olaba nti abakyala bakizuula bwoba oli mukyala nga tokizuulanga nti ekyepasipooti yeeno kikulu nnyo olina okwekwata programu ya leero ngaera programu ya leero yita nalumansi muyite nalumansi oyite ani omulala awo ayagala nnyo okwekolako nalumansi yasinga okwagala okwekolako ne baganda be bonna bayite obagambe nti omukenkufu atuleetedde programu y'ekizigo ekyekinzaali ekizigo ekyebyafaayo ebizigo by'ekinzaali bino byakabi nnyo era nga tugenda bisomako njagala abaana abadibidde ku lujja olw'endabika mbalabe simanya sikini nfu programu ya leero egenda bajuna kubanga bajjajjaffe bino bye baakozesanga naye tubyongeddemu tekinologiya bw'oba tunuulidde ekinzaali kyabyafaayo nnyo kyakakozesebwa emyaka 15 ne Yesu yagenda okuzaalibwa nga ekinzaali kikozesebwa kyekino ekinzaali mukimanyi kikulanga ntangawuzi naye kiba kya kyenvu ekinzaali kino bakiyita tamarik omuleka nakiyita turmeric naye olulimi tulukutiisanga kasita oba otegedde nti ekinzaali mu lubotani tukiyita cukumalonga era nga kirimu ekirungo kye bayita cukumin ekirungo ekyo ekikola yero nkonyeko bukonyi naye kati
nange chagala kumbiula chagala kumbiula nenga bajaja feba amanye chinzali boba ine nkura yabwe byebisere ebyo sitaja jinyoma kubanga yaliwo ile technology ya gwe baina ngomugole agenda okuwasibwa omwana omuwala bamufumbiriranga kumufumbirira okufumbirira kugamba okumuteekateeka bakwatanga ekinzaali ensaano ne bagitabula mu muzigo ne bamumetameta anyirire asobole kulabika obulungi omusajja asime agambe nti senga yakikwatamu ensonga yagiri wakati nnyo era ng'abeera mu nnyumba mwezi mulamba nga bwe bamusiga ekinzaali n'omuzigo naye kati awo twavaawo Prof by research kwe kukolera ebizigo kubanga ekinzaali kino ddagala era kyovula twakukoleddemu ekizigo kye bayita tamaric butter. Tamaric butter, ekizigo ky'ekinzaali, kisufu kizibu, kisufu kizibu. Ate kirungi ky'ekizigo kino, nga kino tukiyita amaanyi ga bubonero, amaanyi g'obubonero, nti abakyala baagala nnyo okunyirira, yinanga ayakaayaka, ayaka omanyi omukyala ayagala okwakaayaka, bambala yero, bambala kyenvu, kati n'eryenvu linyirira. Ubo ya galo kunyirira nge eryenvu uwe kwa tichinzali obengo yakayaka kala yere yakayaka nebo chobola abarusi walo chibine chimu abana abatamanyi bya bufuzi tero kulwana lwana lwacho yambadde yedo nzanjagala kwaka mbere stand out kati na ubo ya galo kunyirira uwe kwa tichizgo che chinzali chikola chichi norecho chinzali chino tuchikola ebizigo bino tubikola mu kyenzaali naye ekirungi ky'ebizigo byaffe bino tebisteininga bw'obyesiiga bw'oti onyirira bunyirizi tebikola kiyero kubanga abasigaga we nabyesiiga blanketi yange abakyala batya amasuuka gaabwe lwaki temwagala kwoza amasuuka mugabe ku mirimu naye nga kino enjawulo yakyo tekinologiya waakyo nti kya kyenvu naye nga bw'okyesiiga Allah tofuka yero kwa mabitsi obate chikugubya mu mbeera ya kusigalanje nti byonna byonna kuona ko byonna bijja kufuka kyenvu tukiteekateeka bulungi nnyo era nga tukikola mu binzaali emirandira gy'ebinzaali ne tugattamu oluwonzi lw'enkoko oluwonzi temulumanyi oluwonzi lw'enkoko empanga baluyita kombu kombu enkoko kombu red kombu eyo ruwonzoro lwina kolajeni olaba nabu kukububu bulwala obe mpanga yo nebwerwala etya ruwonzo rusigala runyirira luli mu kolajeni kati bogata nechinza hali kino ha bijja mbo rususu nota kadiwa omukyala manyolo sibambi twera likirira abasajja agenda nakuzala mu mwana nakuduka ko stress eyo abamu bwemba muri mbisera byamwe byensonga periods kurampsi murumwa kati byo byonna bikwera likiriza notandika okuyika yika no fuka Carolina the girl I went to with school to 99 kali kayimba mukamanyi so Carolina osokwe kwata ebizigo byekinzaali biyamba okuzaawo olususu ate ebizigo bino birungi nnyo kubanga bobo bitunulidde ebinzaali bino biyamba okukuma olususu naddala mu balubino alubino walo kye tuyita UV protection banaffe banamagoya balina obuzibu ndowooza batera kwesiga zinc omusana obutabakosa omanyi omusana guno bwogwokya kubambi ku bantu abo banamagoya oba bamuyita banamagoye bazimba bafuna black spots bazimba bafuna obuntuntu olususu abamu ne bafuna obumyufu red spots ezo n'abazungu bwe batyo nebo wesiga ebizigo by'ekinzaali binyiriza olususu birimu SPF 40 sun protection factor 40 kitegeeza namagoye osobyekwata nawe omukyala abakyala batya nnyo okugenda bagenda nnyo okutambula amanya bakyala b'e Kampala sabayigiriza okukola sapatu bazambala lweggulo ne batambulakawo mu katale ne batambulako mu katale ne ogenda okulaba ng'entumbwe esiwuse
entumbwe ngeriko olutimba timba oluvuvuvu katuwe kwate bizigo byekinzali baba tunaba genda ko mukatale we sige ebizigo byekinzali ate nawe omuchara aliye waka ne obyesiga nogenda musana tuvula baba chara katyo mujye mwetu nule bustenseni olwaggulu okuva sawa 11 kutukemu abachara abana abawala bayitamu batambula atonda ayolesa begirisa naye okusawa mukaga tonya wo basanga bati omusana n'ebyinzigo byekinzali bino bikolanga sun protector oba kibayita UV protector tubyesiga omusana tegukosa toguba osigala onyirira n'olwekyo ebizigo bino biyitirivu nnyo era mu mbeera eyo naagala okola nacho lipstick bikolanga lipstick obisiga ku mumwa omanyi kati ozibu obuliwo kati lipstick aliwo I know obuzibu nti abamu kemiko ledi ledi oba abamu gwe bayita ledi kati eyo ledi oyo aleta kokolo w'omukyenda ayonona system eno yokuzala reproductive system nenga kiva kuki ogena ne wesiga lipstick oba chemicals ne werabira njala manyenjala teina kisa ogena ne kuluma na mkombe mimwa okomba butwa enkubirizinga zichankala na oba hormones neka tosoro kwe kwa tebizigo byebinza ne bikolanga natural lip balm no recho ebizigo bino biyitirivu nyo eragwe abereyo yagube ebisambi waliwo abakyala nga bambi katonda yabawa omubiri bekuuta ebisambi nebizikira nebiguba n'enkwawa nezibamu ekiddugavu ekifaasi ekyo nga mukyala mweru naye nga bagenda mu kkanisa tumutendereza enkwawa eno emulopa n'olwekyo gwe tovaawo tukomawo mu kitundu ekyokubiri tulabe obusobola okulwanyisa embeera eyo.